Ennaku z'omwezi olwaleero ziri 5 omwezi ogwokutaano omwaka 2024. Bwe bwali bwe buti omwaka oguwedde ndowooza essaawa zibula okwefaanaanyiriza. Uganda yagwamu amawulire ag'okunnyogoga, amawulire ag'encukwe nti muganda waffe Isma Olaxess bamukubye amasasi agamuttiddewo. Ekituufu kiri nti bannayuganda ab'enjawulo bannyogoga, omuli aba NRM, omuli aba opposition, kubanga Isma yalina eddiba lye yali ayambala nga bw'asalawo okuvuma ebikunyiiza ate osobola okunyiiga, naye ng'alinako gy'asobola okukuteegera ate n'akusanyusirizayo noga wadde eri kanyiiza naye kankalabire wano. Y'ensonga lwaki okufa kwa Isma ndowooza kwe kufa okukyasinza okutugatta. Mukyegendereze, okufa kwa Isma kwe kufa okukyasinza okutugatta ng'owa NRM agamba RIP n'owa opposition agamba nti RIP. So nga ku bafu abalala owa opposition bw'afa nga yeekolera ojja kwesanga owa NRM agamba tukiwonye tusize ekikoowe, kyokka ng'owa National Unity Platform oba owa opposition ye ali mu kukaaba naye neyeekolera n'alinda owa NRM lw'anaafa ajje engoma ekube. So Isma ndowooza ye mufu akyasoose okutugattira awamu nga bannayuganda, kubanga Uganda yonna yannyogoga, abantu banyiikaala, abantu bakaaba, abantu bakungubagira Isma. Nalaba amaanyi ga Isma mu kufa, era mu kulaba amaanyi ga amangi ennyo mu kufa nembeera mugumu nnyo ne ŋŋamba nti tugenda kutuuka ku eyasse Isma, kubanga neyeeyita nnamba emu bw'aba yasobola okutwitinga ku Isma era n'akozesa obusungu bungi nnyo nti naye embizzi ezo ezasse Isma ŋŋenda kuzifuna. Nafuna okuguma okw'amaanyi ne ŋŋamba ha, olaba Museveni afunye obusungu bwe buti n'ayita abatemu embizzi. Wallayi Museveni anyiize, kubanga kino ekigambo atera kukikozesa nga basse gw'ayagala nnyo. Nafuna okwesiima ne ŋŋamba nti oyo olaba anyiize, oyo olaba akikuttemu, kigenda kugguka. N'amabuga aga ssente 20 millioni ge yawaayo gaayongera okummatiza nti Isma jjajja Ichuli abadde musajja we. Basipiika ba paalamenti, bajenero b'amagye nabaani bonna baawaayo obubaka obukubagiza, n'abandi mu bo baaziika. N'enfunira ddala okuguma ne ŋŋamba Isma bw'aba abadde akolagana n'omuduumizi w'amagye oba eyaliko omuduumizi w'amagye David Muhoozi, ng'akolagana ne sipiika wa paalamenti, ng'era sipiika wa paalamenti amawulire g'okufa kwe naye gamukanze, nga ne mutabani wa Museveni alina obuyinza obulagira nti ono afe era n'afa, naye yasalawo n'akitwitingako era n'awaayo n'amabugo ng'alaga nti anyoleddwa nnyo okufa kwa Isma, nga n'atudde mu ntebe y'obwannamba emu Yoweri Kaguta Museveni, nga naye akulaga nti anyoleddwa nnyo okufa kwa Isma. Nafuna okwesiima ne ŋŋamba nti forces zino okuva mu masiga ag'enjawulo olaba zirumiddwa okufa kwa Isma, ng'ate Isma yafiiridde Mankyolo. Wallayi tugenda kuzuula mangu eyasse Isma. Teweerabira nti abantu be bamu abaalabirira Isma okuva bambi mu bulamu, kubanga Isma teyajulanga. Isma ng'ayambala n'anyuma, Isma ng'alina emmotoka ye, Isma ng'asula wayonjo nnyo, ekitegeeza nti abantu be yali aweereza baali bamwagalira ddala era baali bamwetaaga. Era okutulaga okumwagalira ddala n'okumwetaaga kyeyolekera mu kuziika mwana mulenzi Isma Ichuli. Aye tubeera bagumu. Isma abadde avuga emmotoka bweti, Isma abadde asula bwewati, Isma abadde ayambala engoye ezinyirira, naye nga talima takeera nti agenda akole. Kitegeeza bano abasajja babadde babimuwa, babadde bamwagalira ddala. Kyokka ate aba ne mu kufa bwe baalaga nti baali ne bannayuganda wamu newatali kwetemamu yadde ekitole, ffenna ne tuguma ne tugamba nti yatta Isma agenda kuzuulibwa. Naye ndowooza omusango gwa Isma gwakoma okutunulwamu nga bajjawo maiti ku crime scene, teguddangamu kutunulwamu. Era omuntu alinga nga Isma bw'aba asobola okufa n'emmundu eyamukuba neewulirwako nti yakubye ate n'omulala, era omwogezi w'ekitongole ky'epoliisi n'ajja n'agamba nti tuzudde amasasi agakubye omusumba ge gaakuba ne Isma Ichuli, nga balina intelligence esobola okuzuula amasasi agakubye emmundu mwe gaava nti ge gaakuba oli, naye nga tebasobola kuzuula yakuba mugenzi oba abadde ng'akuba bagenzi okumala ebbanga lyonna. Ani munnammwe? Era bwe kiba nga ddala Isma yali munnammwe, Lwaki ddereeva w'olunaku olwaleero tetuddangamu kumanya bimufaako? Era bw'aba Isima tali safe mu Uganda gye yagwananga, mu Uganda gye yakubiranga akadingidi ng'aswana okukuba bambi omuntu oluyi olw'okuba awuliriza kintu kye. By the way, omulimu gwa sikaali gwa kukuuma mukama we no matter what, gwa kukuuma any property no matter what. Ye yali akola mulimu gwe ogw'okukuuma, naye Isima baamufuulira ddala ng'embwa olwagisuula ku jirikiti, ebyayo lwe byaggwa, ebyayo lwe byakomaawo. Situmanyi ani mutuufu yamutta, kubanga ffe Uganda Police yatugamba etandise okunoonyereza, naye okunoonyereza kwa Uganda Police kaakano kututta omwaka mulamba. Tetugambangako yadde nti kaakano tutuuse wano mu kunoonyereza kwaffe kwe tuliko. Bw'aba Isima owaabwe eyali omuganzi waatyo era eyali omulwanyi w'entalo bw'atyo gye bali, basobola okuba nga bamukandaaliriza ebbanga lino. Then sooka olowooze ku ggwe Nakanki, era olowooze ku gavumenti ddala ddala ekyasobola okukuuma Bannayuganda nga n'owaabwe yennyini yennyini yalemererwa okumukuuma, ate mu kulemererwa okumukuuma n'eremu okuzuula eyamutemula. Kitegeeza ki nno? Engeri gavumenti eno gy'erina, njagala okukutegeeza nti gavumenti ya Museveni erina obusobozi n'amaanyi obuzuula omulabe. Ggwe ng'oyagala okumanya nti gavumenti ya Museveni erina intelligence, ng'oyagala okumanya nti gavumenti ya Museveni ekola, era bino ebirala yeewuggusa bwewuggusa mutalina intelligence, nkubiraako mbuuza ku by'emmundu olabe oba onaavaawo awo woolira, ojja okumanya nti gavumenti ya Museveni esobola okunoonyereza. Kakati gavumenti esobola okunoonyereza bw'etyo ng'omuntu buli omu abadde alina amaanyi aganoonyereza amubaddeko n'omukwano. Sipiika alina amaanyi aganoonyereza, deputy we alina amaanyi aganoonyereza, CDF alina amaanyi aganoonyereza, akulira SFC aba n'amaanyi aganoonyereza, oba akulira Land Force aba n'amaanyi aganoonyereza, nga mu budde buno eyali mukwano gwe era eyalumwa ennyo ng'afudde ye CDF w'amagye, nga n'ennamba emu yennyini atwala eggwanga alina amaanyi aganoonyereza. Musooke mwebuuze ki ekiri emabega w'okukwekebwa kw'omuntu eyatta Isima. Ani oyo gwe bakukulidde? Ani yakuba Isima? Nabagamba Isima baali bamulinda dda. Mmwe bino bye muwoza mbu Isima bamukubira mu gino emivuyo, bamukubye genda genda. No minisita yafa n'avaayo bambi n'akikolako comment noza vidiyo enkambwe gye yasemba okukola, era be bamusezi n'ensonga ze zimusiza. Baali bamulinda dda kuba baakimanya nti atera okunyiiga era atera okudda kulumba n'ayogerera ddala ebintu ebituufu. Kakati nga banoonya olunaku olutuufu bwe bamukubira amasimu, then okaabe ng'ogamba bambi Isima afudde, naye ng'ate bw'oddako emabega naye Isima abadde asusse entalo alwanye nnyingi. Teri wa famire ya musirikale Engola oba minisita Engola eyakuba mwana oyo. Omwana oyo gavumenti yennyini ye yamwekubira, naye nga yalinda akaseera akatuufu akafaanana character ye, kubanga Isima ng'omuntu yali atandise okuzuula values ze, yali akooye okukozesebwa. Era vidiyo ze mwaziwulya nga tubakuulidde, basajja mmwe nga temusiima, ng'era oluusi lwasazeewo okukwata ku side yeeyo emmanga agikuba buswayida nayo n'ekiwulya. Bano abasajja baali bakimanyi nti omulenzi abakooye. Bano abasajja baali bakimanyi nti omulenzi azuukuse. Omulenzi kale ne bwe yalibadde tabakooye, naye ng'azuukuse, atandise okulabira ddala ebintu ng'akooye okubibikkirira. Yali akooye okutunulanga ku bikyamu n'atabyogerako, ne bamuwuttula, kubanga singa si be baamuwuttula, olwaleero mwalibadde mwazuula dda abaawuttula omugenzi, kubanga omugenzi be bayita mbuzi lwefa lw'omanya nnannyiniyo. Nze nalaba ebikonge nga Ichuli afudde neŋŋuma, naye nga bino ebikonge kembirabyeko mu bungi. Omuntu eyasse Ichuli tagenda kusimattuka mwezi mulamba ng'akyayinayina, naye nenzija ne mbasongira mu ddereeva we ne mbakubira analysis, deep analysis. Ne mbagattira doti ku doti. Oba ddereeva ye mwamulekawo, naye nga ye yali first suspect, senga mwali bakwata ng'era ebya Ichuli mubiriko nnyo, era nga ye si mmwe baamutta. Akolera NRM kikulekawa? Manye omuntu ng'okolera NRM goba olowooza oli safe, naye ate nga ye ggwe muntu asinga obutaba safe, kubanga n'okulowooza obulowooza nti oli safe naye nga toli safe, ate kikufuula atali safe, n'okusinga atali safe akimanyi nti tali safe. Kikulekawa? Tebalina baabwe, tebali basiima, tebali bayagala. Muli bakuumira omulyango abalabe baleme kujja kujjayo ebyabwe bye bababbyeko, naye ate tebali bamenyerako. Ekirabo kye bali bawa nga mutuusizza okubabanja omugabo gwammwe gwe mubadde nga mukuumira, mpaawo magombe gazza. Weebake mirembe Ichuli, waleka eddibu eddene, waleka eddibu ery'amaanyi. Ichuli waganja mu bulamu, naye ate waganja nnyo mu kufa, kubanga olunaku olwaleero olinga nga akyali omulamu. Buli lunaku osobola okutrendinga ku nsonga oba ez'enjawulo, wadde nga kyannaku nti ate mu biseera ebimu bambi otrendinga mu bubi, ng'era still trending ekyali kubanyigirizibwa, n'ekyo kiri wakati wo na Allah wo. Nkakasa engeri ensi Ichuli gye yakkaabira, ow'ekitiibwa Allah yakuwa ejjana, era tusaba tusisinkane lunaku lumu nga naffe tumaze okujja. Nkakasa tujja kusisinkana mu jjana, kubeera nkakasa nti we wafiira ng'okooye okubikkirira ekintu butemu, ng'era okooye okubeera feesi oba omuzindaalo abatemu kwe bayisiza amaloboozi gasaanyeewo. Essuubi lya Bannayuganda. Mukama akuwummuze mirembe, abafamire yo, mikwano gyo, ab'eŋŋanda zo, maama, taata ne muwala wo gwe waleka munnange gwe wali oadaputinze munnange. Mukama abatugumize era akuwe Jannat Firdaus.